Good morning. Nga tugenda mu Love Lab kubanga amazaalibwa ga Ali twagala tukozese gennyini tumwagaliza amazaalibwa amalungi bwe tumala tumuteeke ne mu Love Lab tumanye atulabawo tatulabawo. Naye nga tugende wa Ali nsooka okubuuzaako n'okwebaza Katonda akunkuumidde n'atusaka kano nga tukyasoma omukogo obulamu. Sijja kulimba, saagala neerimbe, naawe saagala weerimbe okulowooza nti oli mulamu kubanga oli mulungi, nti oli mulamu kubanga Katonda gwe osinga omutegeera, nti oli mulamu kubanga Katonda gwe gwasinga okwagala. Njala kutegeeza nti kisa kye kitusobozesezza okukeera ku makya ga leero nga tukyasobola okukola breathe in ne breathe out. Ojja kukizuula nga bw'oba okozeseza minzaani ey'obwenkanya ng'abaasizza omukka ogw'enkomerero okuyita mu kiro ne ku makya ga leero ne wenjogerera kati abakutuse nga bambi babadde balungi okusinga ssozi waabwe. Babadde tebalyazaamaanya, babadde si bafere, babadde si babbi, tebabadde benzi, babadde bakisa, babadde balumirirwa, babadde bafaayo, nga byonna singa kwe tusinziira okuba nti omuntu aba mulamu, nga byonna babirina. Kyokka nga nze naawe mukyala Musana, nga nze naawe Tracy, nga nze naawe Alice, nze naawe Jessica, nga bwe twepimaapima oba bwe batupimaapima ku minzaani bagenda okulaba nga byonna bye tulimu bya butaliimu bitugwanyiza kufa. N'olwekyo nsinzidde ku ekyo okukakasa nti Mukama atwagala ekyenkanidde awo newankubadde tetuwagalika. Katambulira mu kisa ekyo, tambulira mu ssuubi eryo, okkirize era tutandikire wano okuba kubitutereeza nga tukkiriza nti Mukama atwagala. N'olwekyo akyatuwadde ekiseera ekyo tukikozese okubeera abantu ab'obuvunaanyizibwa nga tutereeza ebitusobako olw'okuba nga atuteekateeka okutusisinkanya nga tugwanidde. Nsaba Mukama akisobozese naawe akikusobozese. Nga tugenda mu Love Lab ku ssaawa 7 olwaleero tugenda kubanga twogera ku bintu 9 oba ensonga 9 ezikakasa nti nze naawe oba nze oba ggwe tubadde heartbroken, tubadde disappointed. Ezo heartbreak zetufunye from a heartbreak to a heartbreak, avunaanyizibwa ku bumenyefu bw'omutima gwo ye ggwe. Nze nvunaanyizibwa ku kumenyeka gw'omutima gwange, gwe ovunaanyizibwa ku kumenyeka kw'omutima gwo. Ensonga zigenda kubeera 9, tugenda tunulira ebintu 9. Why you are responsible for your own heartbreak. Gwe kennyini gwe ovunaanyizibwa, gwe amenya omutima gwo, gwe omenya omutima gwo, gwe ogenda okumenya omutima gwo. Kisoboka tugenda bitunulira ku ssaawa 7 ogw'emisana n'ensonga 9. Bwe tumala tujja kuwulira mwana muwala akaaba laavu ye ne dokita. Nzikiriza tugende mu Love Lab nga tukubira Ali ku mazaalibwa ge ate n'okumanya atuliyo oba tatuliyo. Good morning. Hello. Yes, brother Ali osibye sebo. Bulungi sebo osibye sebo. Bulungi sebo. Gyebaleko ejo leero. Kale sebo naye gyebale sebo. Kale sebo. Erinnya lyange nze Moses. Yes sebo. Moses waliwo yamusabye akukubira akugambe. Yes sebo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nyanziza sebo. Oli waka? Mbadde natambuddemu. Okay. Kaakati Moses ono? Yes sebo. Eyangambye okukubira omuntu we. Yangambye bw'omala omwagaliza amazaalibwa amalungi mujjukize nti ayinza okuba nga akyerabiddemu akadakiika naye yenza amwagala ebyaddala. Ne byenzize nga mmugamba byonna mbitegeeza. Nsaba busabina yanyoze era akuuma ekigambo kye. Olowooza twogera ku nnalulungi kyono. Sebo. Omuntu ono gwe njogerako ninga akubbira ebibuuzo naye saagala olowoolezemu basista, simanya bamaama, basenga. Olowooleze ddala ku muntu ali close. Ya. Yemanyi. Ekyo ekibuuzo eyo answer eri political. Sebo. Ya byabufuzi nnyo. Yemanyi.
kituufu yemanyi naye ayagala okuwulira waddala ali comfortable okwogera erinnya lye kubanga ye ali comfortable okuwulira erinnya lye. Yemanyi. Mwogera. Lwaki oba tomwogedde ate nga yayagala omwogere? Yemanyi. Anti ye okwemanya ekigambo kisobola okukola ku bonna. Naye twagala ekimwawula ku balala. Oyinza obanga toli comfortable kwogera linnya lye nkuweeyo ekirala. Mpa. Okay. Ku namba ye ey'essimu. Eyiye etali yiyo. Bw'oba toyogedde linnya lye mbulira eddigiti 4 ezisembayo ku namba ye ey'essimu. Namba eri mu ssimu sigimanyi mu mutwe. Naye osobola ogikebera ne bwe tuba twogera. Omuntu muleke yeegazaanye. Muleke. Kamala gikebera. Kansigaleko gikebere nga kwendi. Kebere ennamba. When I see you smile, baby, when I see you smile, oh, ogituuseeko? Hello. Wanjisaba. Sembyayo faate tu. Nasabye digits 4. 62 faate tu. 62 faate tu. Bw'abanga yeeyo omuwabuba kati. Mwebaza okunjagaliza amazaalibwa amalungi. Naye okimanyi nti omuntu onaakwagala. Amiina, iwa mukisa. Omuntu ono okusinziira bye twayogeddemu. Kuno kwabaddenga si kulombojja naye kulaama bulaami. Era ng'agamba ali oyo singa amanyi bwe mutwala mu bulamu bwange. Yaliwummudde omutima ng'amanyi nti muba alina nze. N'olwekyo eno olinayo golodiwo. Amiina. Eso. Naye ajja n'agamba mama entalamuleze Kampala nga nazo tezitudde. Ate mugumu. Abaana nga batege mu masu kakati abaana b'ennaku ate batuteekamu ssente. Luli twabanga tulajana nti tetulina ssente nga ze zabatugobako. Ate mugumu. Kati yakuwa ne transport. Ate mugumu. Naye embeera eyo ogisimatuka otya ali? Embeera. Mbeera ku lunnange. Kuguma. Anti oli agamba nkugumira ku ki? Kugumira ku ki? Kuguma ate oba okugumira ku kino kuguma. Kwekuniza. Okay. Naye neyanza kubanga newankubadde toyogedde erinnya lye. Naye at least oyogedde ekimwawula. Naye lwaki abasajja babeera batya okwogera abawala be baagala? Tetutya. Naye eriyo abatya. Kambuze brother Ali. Omusajja asobola okugaana okwogera erinnya ly'omuwala completely nga ddala gw'alina yekka. Kisoboka. Nga kisinzira ku ki? Ndiyo tulina ensonga zaffe munanzi. Abantu abamu. Anti kati gwe toli mu abo kubanga wadde toyogedde erinnya lye. Naye olina ky'otuwadde ekiraga nti oyo gwe twogerako. Naye omulala akugamba nze ebyaffe byababiri tebibakwatako ebyaffe biri private bwe bityo. Munanzi mulimu abantu abaagala privacy. Ne privacy ngato mwana ngeno mwana w'abantu bandawo omutundula. Nga yeye nekyaye. Naye nga vanira w'omwana otundula. N'omuntu oluusi omuzaddemu abaana basatu. Naye nga tosobola kugamba nti bannanga obubaka buteko wanga buvudde wa mwagalwa wange oba mukyala wange gundi. Oyo bw'aba ye yawasa mwannyoko osobola okumwesiga? Lwaki?
kisinzira ayinza oba omumanyi munnange nga ng'oyagala privacy. Naye privacy omuntu laavu yamwe si yakyama olwedde kiba kyalwatu oli wamuzaalamu n'abaana. Ddala kati okugamba nti nno singa obadde ow'amagezi muwala ng'oyo ng'omulenzi agaanye okumwogera naye olaba batambudde ebbanga ddene ssente amuwa muteeka buli kimu ebisoobooza byakeererako byasulirira n'agamba nti tajja kumwogera kubanga ebyabwe biri private oyinza kuba muwala magezi kyoyo. Aba amanyi kata naawe anti era wajjira okwagala tumukubire aba asinziddeko ebyo ng'agala musajja ono tali kkiriya. Kati gwosobola ovaawo ng'okonfaminze nti wadde takwogedde manya naye akwagala bisoko bya ngoma. Si byangu. Naye weebale kubanga tolimu aba ate ssebo. Amiina. Kale neeyanza olunaku olulungi ssebo. Amiina. Kale ssebo. Ali nina engeri gye mwagaddemu newankubadde nga tasoose kwogera kye twagala naye atakkiriza alternative oba option endala. Ekyo nno kiraga nti muntu adjustinga. Njagala okuleka ekibuuzo. Muwulidde emboozi gye tubadde tunyumyamu ne Ali nga tumaze ebyaffe. Njagala kubuuza ekibuuzo. Ddala ng'okubidde boyfriend wo oba bakubidde boyfriend wo ne bamwagaliza amazaalibwa amalungi. N'aga receivinga bulungi. N'agaana okwogera omuntu gw'asuubirwa amuweereza obubaka obwo. Ate ng'akitegedde butegeezi nti gwe twogerako girlfriend. N'agaana okumwogera. Omuntu oyo osobola okuwagira girlfriend we okumwesiga. Ddala eri abantu abagamba nti nze ono gundi mwagala naye sijja kumwogera. Nsaba busabi buli muntu anaafuna omukisa okulaba bino ow'endowoozayo. Is it really possible? It is possible mu ngeri eno nti abantu bangi tusobola obbakubira ne tudelivalinga message n'agaana okwogera omuntu atutumye. N'agamba nze mumanyi era ye yeetegedde. Naye kye tubuuza nti kisoboka. Ddala kisoboka okuba nga tayogedde muntu we naye nga ddala amwagala ate nga ddala gwayagala yekka. Ekyo kisoboka. Obulamu bwaffe buli private so sijja mwogera ye yeetegedde. Kisoboka okuba nga ddala oyo gw'alina yekka. N'okutuusa olwaleero waliwo eyaŋŋamba nti okukakasa nti gwe njogerako mumanyi era mpeereza obubaka mutegedde oluggyako essimu kaakano gwe nkubira kati era ye agenda kukutegeeza. N'okutuuka olwaleero sisita nze mubuuza yakuba taddanga mukkuba era omuwala abajjukira gayo yaŋŋamba mugambe bwe simukubira then amanyi bumanya nti simwagala naye nze gwe njagala gwe nsuubira nti yankubidde okunjagaliza obubaka obwo obulungi bwe butyo ŋŋenda mukubira kati oli bwe mba simukubidde yeenoonye nakati tamukubiranga. Gw'oyinza okukkiriza omuntu oyo n'osigala ng'okyamuwa ebirowoozo byo nti ddala akwagala newankubadde yagaanye okukwogera. Good morning.